Kumina mwenda November Bia vii mungu mungu Nisikiriza echimbi chemba dengeza hapo kuruwa nisa Ola alongu kwa dengeza hapo Kukuruwa nisa Simaji wachi uretu kamo Mpatiz na vichimba, emotional Ola kwa sabi kulira mungu Mungu vitu kolete, mchala wangu ya vitani, kanzenga sivira wangu Ero baso kana chanyo. Na ye, olwalero kakasiza abantu banjagala era officially nzikiriza mu nkola engatimwagala ebula. Bana ngezo kizuula nti oba oyawo bye tuyita muzo olumu byenkola nga simanyi manyize nkola kyendi ebiseera ebisinga nze nkola ze kyendi era nkigamba nnyo abantu tezeseekoza. That's why I'm a gabi customer nga zina nga njagala soda nsuru muku watani kuwayo mba seko za neze mpuri ni chuchie kolachi na tonde wa andi free kati vitu evi mumbi kola andi free nga ndi kumnomo yangi babi gatama ndi wabitu wala siri yangi njiba soro kisala uba msanyu seko nzikiriza mwa msanyu seko zai yalo kwe tondelo kuwa kwe wanisemiti mbae tewari ndo yangambi na ee Omulimu gwaffe guno gwa art gwe tukola naddala ffe abamutandika eddako. Obwongo gwaffe budduka nnyo. Era kubeera naye n'otandika emboozi nze ne mmanya gy'ogenda okusembera. Negamba nti ono balowooza nti kyabwe George bamumanya bwejjudda ssaabo. Mbakyalinyinga nnyo balaga nti batooto naye tebawulira. Nina byenna gasiga si just kugattagatta naye tewali yangambye nti kino. Nabadde ngenda gy'omu Masaka. Nga waliyo mkukula ina birthday party ya mpansa ni mugamba okay njagala sente bwezi tibiki biki nga waliyo mpano kwa imulinde na kubira masaji lepoti nga binge Thursday kachikole nga mpano janga we Masaka kati on the way winatele the happiness winatele deko voice gama ati tukola malalo ga viki nani ne madam mitu nga jiva liko Simuchafuka mkuzika siku uli zanga Uyibale muna Na imu na faweze za wiki Utuna agaya ala chizo kulema Tis good netu chikola Nga tuli na vibe Na imu kakati mvude ko keka ampala Mchina chitapa ya Koji mvude ko keka ampala Matura zewa Kakati Uze kuwane mengu namba Kakati ya teni kina Nedanga nekira jokwe kanga nti tabu kati kiriwo. Nenda chiki chewa ga nti ndichi. Ate na dalam biseera bino ba musajja kuva muzimu nyo. Mu biseera bino November ba muzimu nyo kuvanga lumu pakanga. So kati bambi na rwano chizayo. Tia ati bade ndozo li Kampala ngo tambude chiro le konze nedda mukazi kwembulira. Lwaki wekanze statement yange. Lwaki obuza lwezi le Kampala. Wechitekedi Kakati ugenda Masaka avi Kakati ugomo maso siku nila kutawa na mamtekedi Masaka eno Ila katono ngambe medi uyo Ika medi nacho gende nacho konga tuli ikudu Nima medi tukome wani Kandozo wali yao ma Nima muli inde mamtekedi wa Masaka Kwa Masaka eno nae mikwano jangi Ila sala sanja we ampe mkuli Banko lewa ki Patili wala Ateza yanku itesimu Nangambo mwana wange Echai nemi uzo Takenda kusogula kubaa uo Echitekendi Takenda kusogula kukula chi Kubaa uo Koze yeji Tuwa mzimi tukuma utuwa pisesa wanga mwendane medi wangoi Aha echidala Chinaga seko Madame mitina wendajize Wendaga yeji medi chuka Naga eh Olina medi driver uo Kamba hivi tina ya manya di driver wa Mchitekedi Babi inga tatekedi Na hampa wentani kilongo kuno njereza Nesimu yo Mbazi ya ringa madamu Kwa inache wa manya Kwa inache wa manya Majibu ujo kwenka Kwa ya dana kami manu Nenga Ati wa gambi yo wana Agenda mbibuza Bari sazizamu Na hampa asa Angetaka rata garao Mbade tudao Anyway, mbo yao. Kati ya chizijewa nongo chota tegede. Ndabi ya ntebe zino.
entebe zino zindetera memories endala aba kitegeera mu kitegeera recent tubadde wano n'entebe zino nepeta kakati mukuwetanga kiri awo mwana mbadde sidduka mwasach ategera saagala olabe ebyo byonna ebiriko abanyago so kati nga nina ebintu byange byebadde ngendako ew'obulenzi eyo nina ew'obulenzi mbeerako mbaddeko ne Haruna tulina ebintu bateraddeko kakati waliwo wentuuse nendaba essimu ez'okunku andi ku byange ebirala nendaba essimu ezaaki ndabye eyooyo medi naye medi omuzi oli mugezi ndabye yajjoojo eyo ne mublokingirawo nyae kakati we mmaze nendaba erya judasi nengamba ekikini nendaba eya judasi kakati we mbadde awo nendaba eya Masudi nengamba ebadde awo nendaba eya madamu nengamba kakati waliwo omusajja buli omu gwamanyi nti nnono misaki gwabaalemye ono yamusobola nsobolanga nkubira essimu nyingi kati ate awo mbadde mengo omuwandiisi wa Ssaabasajja tulimula twale tulina bitonga badde bamusaayi atulyesimungira bakafunanako emirundi nga kkumi bwakubeno nenganja okubulokinga omusajja ono naye wemaliriza byenkola nenga anyway kati madamu bankubidde nenkubira kavuma nangamba nendaba neyaabu kati awo nengatta nenfuna ansa yange okuva jjo gyenkola ki nengatta nenga ok nowuza kakati ansa yeeno nkitegedde nti ok kavuma bwakubye sikwata ze nemukubeera nga gwe bano bakutegekedde pati kitawo kitawo mangu ojja kutta abantu ojja bbaabya emitima okitegedde kakati olw'okubanga mikwano gyae gyegiri wano olingamba kankoleki kangende ne madamu nankubira nangamba munnange bakutekedde ekintu genda naye tobagambye nzekugambe nti bakutekedde bagambye edda tate balowooza ndi naawe konza atofaayo kangende kukukubira essimu nga ndi mukubonzija byebigere bino mu nsi muno nze njagala kintu kimu mukwano ate omukwano omutuufu atalinanko mubeere emikwano gya bannamwe nga temwina nki temwinanko mwagala n'ebya ddala omusubbaawo ategulina kyekufiibwa okukoleza omusubbaawo omulala tutegeeragana wempawalinga omulala wempawalinga atambule osobola okwempawalinga n'ebigambo okumuadvisinga okusinga abantu abasinga ebyebagamba nti papa wayogera kino olunaku nga nange olinakyogera sirujjukira naye oliawo ebigambo byaye nga birimu ensonga naye banga bindeetedde emikwano ebiki emikwano ebirungi mwebale kujja ku papa sport anaakako kaffe mwebale kunjagala judasi ndowooza mbalaze nti ndi waggulu wamwe mukugatta okufuna ansa mikwano gyange abali wano bannamawulire mwabafunye muti ate mwalonzeera mikwano gyange besinga mikwano gyaye bendalwano kimanyi nawo mikwano gyange mwebalene mwebale ddala enjoy the day mufune ebyokulya mubirye nja kusaba mutabani wange mbowa abantu bano mbabeere kwets bbiri eza soda antweyisiza bwe tutyo nsaba mukama abagagga waze mwenna nsaba mukama abawe emikisa gye byonna nabo kye mukolerera mukama abawe obuwangaazi mmwe n'abaana bammwe n'abazzukulu abaliddako mukama atukume nga twagalana okusingira ddala mukama atuwe emirembe kubanga ekintu mirembe osobola okuba ne biliyoni ya shilling naye nga toyina mirembe emirembe toyina ddukamu buli olifiirwa emirembe egyo toyina ddukamu ogenda kukikola ki kyebulanza olumu ŋŋamba abantu nti no kambeere omwavu mukko katono nga nina emirembe oteekawo ne biliyoni shilling n'emirembe agofa mirembe fast kubaba emba nina emirembe mba creative nsobola okuyiiya ate nenfuna sente ezo so tusabye mukama atuwa emirembe egyo tugagawale. Thanks for coming.
papa kutano tano enya satu bili emu happy birthday to you. Okay.
Thank you so much.